نعم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Allah tumwebaza ow'ekitiibwa tukomezaawo ku lutimbe la Bakers Media, nammwe tumwebaza mwenna abeekipingira ku TV yaffe eno. Saba Allah ow'ekitiibwa ffenna atuwe okuganyulwa mu message gye tubaawa, na buli yenna insha Allah abagifunye abeere ng'agituusako oyo abatannagifuna. Allahumma amin. Tukomyewo okubeera nti twejjukanya ku nsonga era nga tugenda tambulira ku topiki yaffe al-istidaadu lil maut, okubeera nti omuntu yeteekateekera okufa. Ebiseera ebisinga ngaffe abavubuka, ngaffe abantu tubeera awo wallahi n'obanga teweeteeseteese ng'ate saa yonna yonna tumanya al-mautu baabu wa kullu naasi daakhiluhu, okufa mulyango buli muntu yenna ateekebwa okubeera nti afa. Kyova olabanga mu bitonde bya Allah, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, Allah mulimu mu bitonde mulimu okufa, yatonda ekitonde ekiyitibwa kufa n'obulamu. Kyolanga tumwegerera Allahumma ya hayyu qabla kulli hayyu, ya hayyu ba'da kulli hayyu, ya hayyu fawqa kulli hayyu, ya hayyu laysa kamithluka hayyu, Allahumma nasaluka hayatan tayyibatan ya rabbul alamin. Allah tumwegerera kuba ye mulamu, yali omulamu ng'ebiramu byonna tebinnabaawo, ye mulamu agenda okubeera omulamu ng'ebiramu byonna amaze okubeera nti abijjamu omwoyo, ye mulamu ali waggulu w'ebiramu byonna, ye mulamu atasumagira ateebaka, era ye mulamu atalina kiramu kyonna kimwefaanaanyiriza, wa huwa samiul basir. So tumusaba tuwa obulamu obulungi obulimu okweteekateeka okulungi nga tweteekera al-maut. Ensonga y'okufa eno ebiseera ebisinga omuntu yenna andibadde yeteekateekera okufa. Kulwaki? Kuba okufa kuno ngakko kyekintu ekyamaanyi ennyo ekyeteeseteese okubeera nti kituuka ku buli muntu yenna. Omuntu yenna era ebiseera ebisinga bugenda kuziba mu kiro omuntu abeere nga toliiwo, oba obudde obw'emisana obeere nga toliiwo, laylan wa nahaara. Okufa kusobola okutuukako ekiro, kusobola okutuukako emisana. Buli ali wano either ogenda kufa ekiro oba ogenda kufa emisana. So tewaliwo osobola kugambira nti nno togenda kufa. Mu mbeera yonna kullu nafsin dhaa'ikatul maut. Olabanga Allah agamba khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah atondera okufa n'atondera n'obulamu tubeere nga tufunamu ebyokuyiga. Kyova olabanga ye kennyini yali agamba walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwati wal-anfusi wath-thamarati wabashshiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah yennyini yatugamba nti ajja tugezesa n'enjala n'okufa. So Allah yatugamba otugezesaako mwalimu okufa. Kyova olabanga omuntu yenna beera omweteefuteefu ti Allah saa yonna agenda kujjulula. No topiki nalowoozaako okubeera nti nzija njigabane nammwe baganda bange, nammwe bavubuka bannange, nammwe mikwano gyange, olw'okuba nti wiiki singa 2 emabega nabeera nti nziika omu ku mukwano gwange gwe nasoma naye, nga nasoma ne kilaasi emu ne Allah amujjulula, era naye nga mu butuufu okumujjulula nga yetugamba nti al-mautu yaati baghtatan, okumujjulula yafa azin speed awo, ng'asooka n'abeera nti atuwuuzaako nga mulamu bulungi, nezigenda okwera essaawa 3 nga bamubika nga Allah amujjuludde. So okufa kyekintu
kwe kw'amazima okuyina okubeera nti buli muntu akweteekateekera kuba mahma twala umuruhu fi hadhihi lhaya Allah n'owangaala okwenkana ki n'obeera mu mbeera etya fa inna almauta masiruhu olina okimanya nti okufa kulina okutuukako. Allahu jalla waala atugamba ainama takunu yudrikum almaut walau kuntu fi buruji mushayyada, ti wonna wonna wogenda okubeera kitonde kufa kirina okutuukako n'obeera mu mansions. Bantu bangi betuziise, waliwo saidi eyo namusera nalina omuntu omu nga ntambula nawe okukyalo nandaga ennyumba emu nga nnyumba matiribo nange erabika bulungi, naŋŋamba munnaye mu covid wano nayini makaabu yali agamaliriza naye Allah teyamusobozesa kubeera nti agasulamu, yadde omulambo gwe guleetako mu nnyumba gyakoze ki gyabadde azimba. So ano etuddira nti n'obeera wa, so ekintu bwe kiti omuntu ateekebwa okubeera nti yeteekateekera. Allah yennyini agenda maaso n'atugamba kul inna almauta alladhi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Allah atugamba nti no mu butuufu okufa okwo kwe tudduka n'obeera awo nga wenna wenna fa innahu mulaqikum, n'oyagala otya okufa kulina okubeera nti kukusanga. Biseera bisinga oli we yali avuunula aya eno yagamba in faraltum minhu fa innahu mulaqikum, n'onadduka mu mbeera etya nti nze biki okufa kulina okubeera nti kukola ki kukutuukako. Era wano ndiye n'agamba nti nulahyan fa walfiraru minhu, so tekigasa okubeera nti omuntu adduka ekitonde ekirina omutuuka kaagatagala, si ekituufu kiba kweteekateeka. Ebiseera ebisinga omuntu ajja n'atambula n'ava ewaka, kitwale nti buli woova ewaka, buli woosiibula mukyalawo ng'ova ewaka ogenda okukola n'ofuluma ennyumba yo onoonya wa wogenda kufiira. Era lumu ogenda kufuluma bwoti wallahi oleme kudda, lumu ogenda kufuluma bwoti otambule ova ewaka babeere nti bazza mulambo, oluusi tebagenda nakuzzaayo ewaka gy'osula, ogenda kufa bakugjewo bakutwale mu ddwaliro, luva mu ddwaliro bakutwale wa gye bagenda okubeera nti bakuziika insha allahu taala. So kul inna almauta alladhi tafirruuna min fa innahu mulaqikum. Okufa bane tulina kweteekateeka, tulina okweteekateekera kuba naye tunadduka naye tunakola ki okufa kulina okubeera nti kutuukako. Allah agenda mu maaso ng'atulaga nti almautu yati baktatan wala yadri ahadun mata wa aina wa kaifa sayantahi ajaluhu. Okufa kujja kiwatukira, omuntu tasobola kumanya lunaku ki lwagenda kufa, tasobola kumanya ddi lwagenda kufa, tasobola kumanya nfa ki gyagenda kufa. Ffenna tutambula mu ntambula yonna. Lumu nali ne mukwano gwange naŋŋamba sheekh, omusajja gw'olinnyo omumanyi, ffenna tumanyi modes of transport, n'oba olina emmotoka oluusi olina woogireka n'ogamba kweyangueko olinye booda, n'ababooda abatugaba naye tubasaba bane mutuvuge bulungi, mutuvuge bulungi. Omusajja olwalinnya booda yaŋŋamba ekyo yaŋŋamba okimanyi nti nno oyo omusajja akuvuze owa booda gw'olinnye baamuga ffenna twatuulanga mikwano gye ne tumugamba alekerawo okuvuga booda. Lwaki? Kuba omusajja alina obulwadde obw'okugwa ensimbu. Era naŋŋamba nti nabeerawo olumu bw'ati ng'ali ku booda ne zimukwata, wallahi neneralikira. So almautu yati baktatan, omuntu yenna olina okukimanya nti tosobola kumanya butaba ogenda kufa, ngeri ki gy'ogenda kufaamu mu mbeera yonna na lunaku ki lw'ogenda kufa. Kyolanga Allah yennyini yatugamba wama tadri nafsu madha taksibu gada wama tadri nafsu bi ayi ardhin tamut. Tosobola kumanya ki kigenda tuukawo nkya, tosobola kumanya ki azin wama tadri nafsu bi ayi ardhin tamut, tosobola kumanya wa wogenda kufiira, kifo kyogenda kufiiramu. Essaawa zino ffenna tulaba messages ezigenda mu maaso ku mukutu ku social media. Omuganda waffe yafudde gwe bayita Saadi, natambulako naye, inna lillahi allahumma ighfir lahu warhamhu waskinahu fil janna. Allah amujjuludde, naye ye kennyini oba obadde okebera posts ezasembyewo nga 17 yasindika post n'amugamba ng'agamba tomorrow
nti olunaku olw'enkya lusobola okutuukawo nga gwe toliimu. Yagiwandiika 17 then nga 18 nga accident yagifunye ey'amaanyi, Allah n'abeera nti yamujjuludde. So mu mbeera yonna yonna wano tuddayo, wama tadri nafsu maatha taksibu gada, tosobola kumanya ki kigenda kutuukawo olunaku olw'enkya. Wano Sheikh agenda maaso n'agamba wakad yadhunnu albaadhi anna almautu la yusibu illa almarad. Abantu abamu balowooza nti nno okufa tekutuuka ku muntu okuggyako omuntu omulwadde oba ali obubi oba akaddiye ow'emyaka emingi. Naye kati mutunuulire muganda waffe Allah bwe yajjuludde. Yabadde mulamu n'akwata piki n'agamba katandika agenda avuga agenda mu ngendo zo, Allah n'amujjula baktatan mu ddakiika 2 teyalwadde. N'oli muganda wange gwe mbagambye naye teyalwala, era saa zaali 3 asindise emese 7 saawa emu abamu bamulabako mu kusaala magabibi, saawa 3 batukubira ti muganda wammwe agaba Allah amujjuludde. N'ate nga Allah ababajjulula ng'ate wano mu butuufu waliwo abakadde, waliwo abalwadde abamaze mu koma emulagaawo emyaka egisukka mu 7 nga bali mu koma. Kyobalaba nga bannaye ng'abasiraamu twebaza nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam okutukubiriza ebintu ebimu, era singa twekuumira ku nkola ya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tujja kubeeramu abo abeeteekateekera buli kadde. Nabbi waffe yatukubiriza amarana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nabbi yatulagira n'atugamba titukole ebintu 5. Bintu ebyo 5 mwalimu kye bayita amarana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi iyadati almarid, mwalimu okubeera nti baneetulangula abalwadde. Oluwalambula omulwadde olabira ddala nti mu butuufu Allah bw'akyakwadde obulamu ne weebaza, osangayo Allah bajjuludde mu balwadde, kuba abalwadde baba n'ebitandaawo n'olambula n'agamba munaye munnange yabadde wano ku kitanda Allah amujjuludde. Naye kati Allah wabanga almauti ati baktatan, nti Allah talinda mulwadde. Kivola nga omwarabu omu agamba yunsa man yamuutu min ashababu, nti yagamba yuammaru lwahid fayagurru qauman, nti abantu bennyini beerabira ne balowooza nti nno mu bantu bano abakulu abakuze, mu bantu bano abalwadde Allah bagenda okujjulula. Wayunsa man yamuutu min ashababu, abamu ne beerabira nti nno mu bafa mulimu abavubuka abafa. Abo bonna benzi wano kubagamba bonna babadde bavubuka nga bali mu mbeera eyagaza, nga bakyalina amaanyi, bakyalina puroguramu ez'omu maaso. Ne Allah kuba mu butuufu ate tesobola, era tugamba qaddara Allahu wa ma shaa faala, ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Tulina okukkiriza ntu'minu bil qadari, okugera kwa Allah ne tugamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, nti Allah bw'atyo yabatuwa era Allah yabatutte mu mbeera yonna yonna. So wano tuba twanukula omulango wa Allah gwe yatugamba ya ayuha alladhina amanu ttaqullah, yatukoola ffe abakkiriza natugamba tutye Allah waltandhuru nafsu ma qaddamat lighad, tutye Allah era tweteeketeeke twetegekere, kuba olunaku olw'enkya tetumanyi kigenda kutuukawo. So okufa kuli karibu nnyo, wala shakka anna kullu ati karibu walmautu la mahalat ati. Tetusobola kubeera ntubuusabuusa nti buli kintu kyonna kyonna ekyenkya kyakutuukawo. Ebiseera ebisinga omwarabu yatontoma n'agamba lam tara anna alyawma asra dhahibi wa anna alghada linadhirina karibu, nti olunaku luno nga wolulaba lwanguwa ne lumala ne lukola ki ne lugenda. So buli lunaku olutambula bannaayi, ebiseera ebisinga abantu bajaguza zi birthday, naye manya buli lunaku lw'ojaguza nti mpezizza emyaka gino oyongera kusembeera ki kitonde kufa. Wa anna ghada linadhirina karibu, ate olunaku olw'enkya luli kumpi nnyo. So mu mbeera yonna yonna tuteekebwa okubeera nti tuddeho ku topiki yaffe gye bayita al-istidaadi lilmauti, okubeera nti omuntu yeetegekera oba yeeteekateeka okubeera nti asinkana Allahu jalla waala mu mbeera yonna. Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama
kwongera okubeera nti atukubiriza kubeera nti tubeera ku duniya wano tweteekateekera okufa. mu hadithi ya Ibn Umar agamba akhadha rasulullahi sallallahu alayhi wasallama bithawbi, nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam okwata ku lugoye, faqala ya abdallah, namugamba wangibwe omuddu wa Allah. Leero bwe mbadde nsomesa mbadde ngezaako bagamba nti muzimu ku swifu ennungi omuntu yenayina ze yandibadde yeegomba okubeera nti azimumanya n'amalungi Allah nabbi ge yakubiriza abantu okubeera nti batuma mulimu Abdullah, y'omuddu wa Allah, Abdurrahman, oyo omuddu w'omugezi Allah, omuddu wa Allah ow'ekisa ekingi era omusaasizi. So yamugamba ya Abdullah, wange gwe omuddu wa Allah, kun fi dunya kaannaka gharib, beera ku nsi kuno nga mutuufu olinga omugenyi. So ensi eno gye twangalirako Allah bw'aba akyakuwangaliza abamutuli mu myaka 3 tetumanyi budde busigaddeyo, bamutuli mu myaka 4, abamutuli mu myaka 5, abamutuli mu myaka 6, gwe emyaka gyonna gy'oyina kimanye nti wano wooli ku nsi oli mugenyi. Lwaki oli mugenyi? Gwe tunuulira bakadde bo, tunuulira bajjajja bo, tunuulira abantu b'omanyi nti bali mu ttaka, ng'ate n'omuntu gw'olina okusooka otunuulira kudratun hasana, nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallama 1400 kuba yajja e Madiina 1446 olunaku olwaleero 1446 yongerako emyaka 10, yongerako emyaka gye emyaka 5 yongerako emyaka 53 gye emyaka nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallama gy'amaze ng'ali mu ttaka. So si ye yekka, ffenna tukimanyi bulungi ensi yaliko abantu abamaze betumanyi nti bamaze era otuuka oli n'otuuka mu mulimbo n'otuuka mu bijja n'otuuka wa nibagamba nti no yamaze wansawo emyaka 10, yamaze wansawo emyaka 2, yamaze wansawo ebbanga bwe liti emyaka 3, emyaka bwe kiti. So mu mbeera eyo nabbi waffe atugamba kun fi dunya kaannaka gharib, beera ku nsi kuno ng'olinga omugenyi. Gwemanyi saa yonna yonna omugenyi bw'akyala ewantu. Era obusiraamu man kaana yuminu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, Allah atugamba omuntu yenna akkiriza Allah n'olunaku lw'enkomerero alina okubeera nti yaniriza omugenyi aba amukyalidde. N'omugenyi era waakyala waliwo ennaku z'amala ewantu netumanya nti noono omugenyi, naye nga tukimanyi saa yonna yonna omugenyi aba alina okugenda. Era tosobola kukyaza mugenyi n'opulaningira omugenyi ebintu bingi, n'okyaza omugenyi tugeze nkyaziza omugenyi n'omupulaningira ebintu ebimalawo ebbanga eddene, kuba oyo omugenyi aba akimanyi nti saa yonna yonna akola ki? Agenda. Nabwe ekito oba obeera wano ku nsi, beera ku nsi kuno ng'omanyi saa yonna yonna ogenda okubeera nti osisinkana Allah. Era nabbi kyayongerawo kanat abiri sabili, oba omuntu asala ekkubo. Kitwale nti kuno ku nsi oli mu kusala kkubo. Bw'oba osala ekkubo, oba oyagala tuyagala ekkubo lino olina oddisala otuuka eri. So oba obeera ku nsi nti beera ku nsi ng'asala ekkubo, ti saa yonna yonna ntuuka gyendaga mu kufa. Kati oli mu kusalako saa yonna yonna otuuka mu ki? Mu kufa. Beera ng'asala ekkubo. Era nabbi nawongera mu maaso n'amugamba wa'udda nafsaka min ahli al-qubur, oba wa'dad nafsak fi al-maut fi riwaya endala, ng'agamba nti weebala omwoyo gwo mu bantu ab'omuntaana. Weebale nti saa yonna yonna Allah akola ki? Allah akujjulula. So mu mbeera yenna eno hadith tufunamu nti anna al-mu'min la yanbaghi lahu an yatakhidha dunya, tekyandibadde nga kisaana oba kyandibadde omukkiriza yenna ensi eno gy'owangaaliramu togitwala nga azin n'obeera nti ku nsi kuno Allah atuwa omugabo ku nsi, naye wandibadde ku nsi nga akaseera Allah kakuwadde ku nsi weeteekateekera otaba ogenda omusinkana. Wabula sigitwala nti nze ku nsi kuno namalayo, nze ku nsi kuno nkola byenjagala, nze ku nsi kuno nkola buli kyenjagala, ekyamu
byonna ebitalina makulu nembikola. Era ebiseera ebisinga omuntu etulaba era omuntu aba abudde ku akhira wabeera ku duniya kuno abatalowooza nti Allah agenda mujjula, abatalowooza kusinkana Allah bwabeera ku nsi kuno akola buli kintu kyonna kyowulira nti nno kyowulira nti nno wallahi kinakuwaza oba kyowulira nti nno kiri mu kujemera Allahu jalla waala. Omuntu abudde ku nsi gwagenda okubeera nti okola shirika, ogenda gattako Allah n'ebintu ebirala, ogenda kubeera weefira ogwa nabbanga, ogenda kubeera nti oyagala kusaala, ogenda kubeera nti oli mu bwenzi, ogenda kubeera nti gwe ali ebisiyaga, ogenda kubeera nti gwe ali mu mbeera yonna kuba omanyi tewali agenda kukola ki, omanyi okufa kuli wala, oba omanyi nti Allah tagenda kubeera nti akola ki, akujjula. N'omuntu amanyi nti saa yonna Allah amuyita, aba saa yonna ateekebwa okubeera nti yeteekateeka. So omumanyi agamba ono nga oyaga kyala hadithi eno nti tobeera awo n'otebenkerera kuno ku nsi ennyo n'ogamba nze byonna mbimaze, ntawakkadde wano ku nsi, byonna ngenda bifunira ku nsi. Wabula beera ku nsi kuno ng'ogimanyi nti oli mu lugendo, saa yonna olina osisinkana Allah. So onaabeera nti oli mu lugendo ojja kubeera nti olafubana, kubeera nti weetegekera kusinkana Allah. Mu hadithi gye tusembyawo nayo okubeera nti tugenda ku factors omuntu zalina okubeera nti atwala okubeera nti yeteekateekera okufa. Hadithi ya nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama era egezaako okubeera nti etuwoninga nti banne mutweteeketeeke, saa yonna Allah atujjulula. Al-maut n'oba oyagala oba toyagala. Hadithi eri ya Jibril alaihi salam eyajja ya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Jibril yeyajja ng'ategeeza okubeera nti egamba ye nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ekitonde kya Allah ekirungi ennyo. Allah sayidi walad Adamu, asinga abaana Adamu bonna ebitiibwa. Kyokka Allah era asinze malayika ye ey'ekitiibwa Jibril ya Muhammad ishma sheita, nemugamba wangalanga bw'oyagala, yagala yonna bw'oyagala, naye kimanyi nti saa yonna Allah akola ki, Allah agenda kujjulula. Kimanyi saa yonna olina okufa, yagala toyagala. Kyobalabanga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama bino byonna kuba nti byamutuukako byongera tulaga ffe abamugoberera nti saa yonna naffe Allah akola ki, atujjula. Ebiseera ebisinga omuntu abeera mu myaka 6, abeera mu myaka 5, buli myaka gyonna gy'obeerako manya nti ow'ekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah amujjula ayina emyaka 63 ng'ate meseji ye paka kati gye tukyaliko. So emyaka gyonna gy'oliko gezaako okubeera nti weetereeza. Tewali budde, wallahi tewandiwaddewo budde bwa muntu kubeera nti ayina ensaalwa ku munne. Tewandiwaddewo budde bwa muntu kubeera nti taagaliza munne abeere kino ne kino. Al-muslimu akhul muslimu, omusiraamu muganda muza munne. Twandiwaddewo budde mbeera nti muntu taagaliza muganda we, muntu ayisa bubi muganda we, muntu oluganda aganya odduyonga, muntu yenna wallahi nga talina saa yonna Allah agenda kujjulula. Naye kana akadde k'osigazza ketusigazza ffenna, obudde bwe tusigazza ku nsi bwe butini. So tulina okubeera nti tweteekateeka. Nabbi waffe Muhammad sallallahu mu hadithi Abi Huraira agamba anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qaala badiru bil a'mal, nti tugezeeko okubeera nti twanguiza sabiqu wasaaru bifiili al-a'mali saliha, bimaana ntugezeeko okubeera nti tukola emirimu emirungi Allah gy'ayagala gye tumanyi obulungi, aswala, azaka, okusiiba, ogenda mu hijja, okusaddaaka, okukola emirimu gyonna emirungi. Wasaariu, nti twanguyirize nnyo okubeera nti tugikola bifiili al-a'mali saliha qabla an yanzil bikum wahid min al-umur, titwanguwa okukola emirimu emirungi ng'ebintu bino 7 tebinnaba kubeera nti bituukako. Ebintu ebyo 7 nabbi yabinnyonnyola, yanyola obulwadde, nannyonnyola obukadde, nannyonnyola dajjaalu, nannyonnyola saati fasaati, nannyonnyola zino olunaku lw'enkomerero. Naye mu bimu ku ebyo 7 mwalimu
au mautan mujihiza, okufa mwalimu okufa okugenda okutuukako nga tekukoze eki nga tutegedde. Kuba ebiseera ebisinga era buli muntu azina ogenda n'oziika omuntu omwezi nga gumu kitundu emabega twaziika omu ku mama mukwano gwange, naye nga ye kennyini mukwano gwange yaŋŋamba nti maama twamujjanjaba nga ali mu koma, Allah we yamutwalira nga tulabira ddala nti maama saawa yonna yonna Allah amutuddiza atereera. Awo Allah we yamutwalira nga bamaze okubeera nti bajjanjabira ebbanga eddene. So almaut mujihiza, okufa kusobola okutuukako baktatan, kibwatukira kusobola okutuukako mu mbeera yonna yonna. So omuntu yenna yenna ateekebwa okubeera nti yeteekateekera okufa. Olunaku olwaleero tugenda kutunuulira insha Allah okweteekateekera kumu n'ennaku zino endala insha Allah tujja kujja tumaleyo butya omuntu bwasobola kye bayita wasailu al istidaadi lilmauti, amakubo omuntu gayitamu okubeera nti yeteekateekera okufa. Al istidaadi lilmauti bitawuba, okusookera ddala omuntu ateekebwa okubeera nti yeteekateekera okufa, bayeteekera okufa n'okubeera nti yeenenya olw'enenya eri Allah. Bannaye ffenna tawuba kutegeeza okubeera nti twenenya olw'enenya olwanamaddala olw'amazima. Atawuba ahammu qawaidi lisiraamu, okwenenya kuno zimu ku misingi egy'obusiraamu era lyekkubo kulimu kulikakasa nti omuntu yeenenya kuba amanyi agenda sinkana Allah. Kyola nga Allah we yali alayira wa nafsu lawaama, yalayira omutima oguddewo ne gubeera nti gweninyiza Allah, gamba ayi Allah nsonyiwa, ayi Allah nsonyiwa, ayi Allah nsonyiwa. So ne mu adhikaari za Nabi Muhammad yagamba astaghfirullahu alazim alladhi wa atubu ilayhi, yagamba nti ayi Allah nsonyiwa, ayi Allah nkweninyiza mu mbeera yonna, nga ye nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam wekitiibwa qad gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah ali yamusonyiwa, yali muntu mulungi nnyo. Ffenna tumanyi khulquhu lquran, empisa ze zaali ki? Quran. Naye Allah atulagira amara Allahu taala biha umumul muminin, Allah atulagira ffenga abantu ffenna, yalagira abakkiriza babeerenga tebalekaayo kubeera nti bamwenyumiza. Era n'agamba atuubu ila Allahi jamia ayuha almuminun laallakum tuflihun, mwenenye eri Allah amazambi gonna ge mukola, ayuha almuminun abange mu abakkiriza, laallakum tuflihun mujja kubeera nti muba mwabo abawanguzi. So okubeera nti by the way Allah akomawo n'agamba abakkiriza, that means omuntu asobola okubeera nti mukkiriza nga musaaze ng'asala nga bwe tutunuulidde nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallama bwe yalinga mu butuufu mu adhikaari ze ku makya n'olweggulo, talekaayo kubeera nti yeegayira Allah okubeera nti amusonyiwa, yeegayira Allah okubeera nti amwenenyeza mu mbeera yonna yonna. Watuubu ila Allahi jamia ayuha almuminun laallakum tuflihun, nga amutegeeza tibeeranga wenenya eri Allah abange mu abakkiriza mujja kubeera mu bawanguzi. Allah n'agenda mu maaso n'atugamba ya ayuha alladhina amanu tuubu ila Allahi tawbatan nasuha, era akoola abakkiriza nti abange mu abakkiriza tuubu ila Allahi tawbatan nasuha, mwenenye eri Allah olw'enenya olwannamaddala. Lwaki kiri bwe kiti? Kuba ebiseera ebisinga kino era kyova olabanga qala ibn Qudama al-Maqdas, ibn Qudama atugamba mu ijma mu naqd ala wujubu tawba, tabamanyi bakyegattako nti ekyegattibwako nti wujubu tawba, nti tawba omuntu okubeera nti yeenenya eri Allah kiri wajibu, kyateeka. Lianna dhunubu, kuba mazima ddala amazambi gano gakusembeza okubeera nti oba alanyo ne Allah ow'ekitiibwa. Ate nga mu bintu byetusaba, Allahumma inni as'aluka hubbuka hubbu man yuhibbuka wa hubbu amalan yuqarribuna ila hubbuka. Ya Allah, tukusaba teekemu abo abakwagala, tukusaba Allah twagale abo b'oyagala, tukusaba Allah tukole emirimu emirungi egyo gy'oyagala. Mu mirimu emirungi egyo mulimu okumwenenyeza Allah afe ow'ekitiibwa. So mu mbeera yonna yonna omuntu yenna yandibadde tagamba nti nno nze nze ndi mukkiriza,
wandibadde tewo azini kyoba olabanga omukkiriza yenna alina kubeera baina alkhawfi warraja, olina kubeera nga buli kaseera otya weeraliikira nti allah omulimu gwange agukkiriza, allah ensobi zino azikkiriza, olina okweraliikira omutima gwo. basahaba ba Umar bin Khattab radiyallahu anhu beeraliikira ne batuuka n'okulowooza nti nno allah ayinza okubanga nabbi, ayinza okubanga yali yabawandiika mu bannanfuusi bya Huzaifa bin Yaman, yali awadde Huzaifa yali amuwandiikira ebyama. So okwo kwonna mu kweraliikirira okwo ne bayitiriza nnyo okubeera nti bakola ki, beenyiza allah. fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ne bayitiriza nnyo okubeera nti bagamba astaghfirullah, okwenyiza allah. So kyembakubiriza, tosobola kugamba nti oyinza okubanga bino amazambi gano amanene agalabika tugakola nokyalina omutima gwo guno. Omutima guno gusobola okubeera nti gwagala okukola ekintu, gulowooza okukola ekintu, wakyalina okubeera nti otegeera tawhid, asma'i wa sifaati, amannya ga allah, okyalina okubeera nti otegeera ebitindo bya allah, okyalina okubeera nti osobola okubeera nti olina obukendeevu mu mbeera yonna yonna, ngesigala nga weegayira allah okubeera nti akusonyiwa mu mbeera yonna yonna.